Tugenze ku ssuula egamba nti omukadde wa muno taseka nga tewali amunyonyoogera. Bwe lutyo bwe luggwayo, naye omukadde wa muno taseka essuula gye tugenzeeko. Enkuba yali ekedde kutonnya nga eneggwa mu ggulu, era ng'omwangu ayinza okulowooza nti bakatonda b'enkuba mu nsi yonna baali bakatonda b'enkuba baba bameka. Mbu bakatonda b'enkuba mu nsi yonna baali basazeewo esooke kutonnya ku kyalo Mwavu ewereekereze akasana ppereketya akaali kasoose okusiiyiika ebirime okumala akabanga nga na buli kiramu kyonna kitambula kiwankawanka olw'ebbugumu n'enkalamata. Olw'ebbugumu lino eringi, bwe wayingiranga mu nnyumba wawuliranga ayingidde mu kiyumba kya maama wa Sitaani. Kiyumba kya maama wa Sitaani kifaanana kitya? Kibaamu ogubugumu. Bw'abanga ayingidde mu kiyumba kya maama wa Sitaani. Abamanyi okuwanuuza baagambanga nti ekyali kireese omusana ogwo ogwali gutatera kulabika ku kyalo ekyo, mbu waliwo omuntu atategeerekeka eyali asse engo ey'omusambwa. Kati namutikwa w'enkuba ono yakyanga we banywera emmindi y'ataba esooka. Si kufa yajjayo akasimo agende atabaaze ng'obudde bukyalimu akaweewoweewo n'akakome k'enkuba, si kulwa nga omutaka Njuba ajjukira n'amwokera mu lubimbi yeemale ekkonda ku mutima eryali limuleeteddwa Wankuba. Abaserengeta nga tannatuuka mu kisenyi, agenda okuwulira ng'omuntu ayogerera waggulu mu ddoboozi ery'ekikazi nti, Bannange, bannange abayita mu nnyambe, bannange abayita mu nnyambe. Sikufa yaddamu mangu n'obuvumu nti, Nywera, nywera nzija. Munnange ng'awetamu atera ataase eyali alaajana. Agenda okutuuka ku oli amukoowodde, yamusanga enseko zimukunya. Sikufa yawulira obusungu kubanga teyateranga kukolagana n'ab'omwonoonera biseera. Teyabaagalanga, alinga nze sikufa. Naye saagala muntu annyonoonera biseera, saagala. Yamubwatukira nti, Onkowoozedde ki? Ko omukyala nti, Kukubuuzaako. Gwe bannange toyagala bakubuuzaako. Nze maama nkweyagalira. Ko sikufa nti, Mukyala nkweyagalira. Sirina budde bwa kwonoona n'olw'ensonga eyo ŋŋenze. Ko oli nti, Si nze kweyagalira. Bampita Nakiboneka. Ko sikufa nti, Kirungi, kirungi. Ndowooza eryange olimanyi. Ko oli nti, Maama, gwe eyagoogoka otyo ku kyalo kino mukazi ki atakumanyi? Kyokka mwana mulenzi weekambuwaza. Naye ne bw'oneekambuwaza otya ffe tukulaba. Luno olusuku lwange n'ekibanja ko n'ennyumba eriko yange, era mbeeramu nzekka anti ndi wa busa. Buli kaseera mbeera eyo eka sitera kuvaawo. Nsonyiwa okukumalira obudde bambi, naye akagambo kali kankweyagalira kalowoozeeko. Omukazi akwanye ssebo. Hanna, badde mmanyi bya nnaku zino, omukazi yeevuddemu n'akwana. Omulabye? Sikufa yakyuka bukyusi n'atambula, naye yagenda yeewuunya ensi nga bwe yali egudde eddalu. Kale omukazi mu Buganda ng'atandika atya okugamba omusajja nti mwattunkwa? Ekyo kyali kiyisika mu kamwa k'omukazi. Omukazi ono Naluwali eyeevaamu n'asimba Sikufa ekigambo kye. Sikufa yali yeerayiridde obutaddamu ku kigambo mukazi yenna bukya kabiite we bangi nnyina wa Tebeesigwa amuva ku maaso. Ono omukyala yali nakyeyombekedde, yatundanga omwenge ku kyalo. Lwakuba nno kagutunda, naye bambi yali yeewa ekitiibwa nga si kigaali ky'abayiga. Yali muwanvuwanvu, obulungi bwe bwali tebukyusisa basajja nsingo, naye yali alabika bulungi. Yalina eddoboozi lya ggwoowo era eddoboozi lino Sikufa bwe yaliwulira lyamusigalira ddala mu mutwe. Bwe yatuuka mu nnimiro amaanyi agalima gaabula, olabye, era n'asalawo addeyo eka. Aba ayita mu kafo kali yakyama alabe oba eyali amusabye obuyambi ku makya yali akyabwetaaga. Alo olabye? Mwanange. Naye bwe yatuukawo nga Nakiboneka yafuuse dda musu gw'ekanyanya. Sikufa yasotya mpola okutuuka lwe yatuuka eka. Nnyina Tteefe yali awo mu luggya ng'akongola kasooli wa kusiga engeri gye baali bafunyeeyo ekire ky'enkuba eky'amaanyi. Bwe yatunula ku mutabani we eyali ajonjobadde nga emmese egudde mu ttogero yamusobera. Bwe yamubuuza ogwali gubadde n'atamuddamu, omukadde n'abivaako ne yeesirikira. Sikufa yateranga nnyo okweyabiza nnyina Tteefe era nga wayiseewo ebbanga yabimuyitiramu n'amaliriza ng'agamba nti, Maama nkubuulire, ndowooza omukazi oyo mulalu oba muzwadde oba mukaba kale oba mulamu yandiŋambye ate ebigambo ebifaanana bwe bityo. Omukadde yamuddamu nti, abaana b'ennaku zino mwana wange ggwe mulalu. Baaba ggwe mulalu. Musajja wa nnabaki ataddamu kuggula mutima gwe mbu olw'okuba akungubagira omukazi eyafa kumpi emyaka 20 egiyise. Olowooza muzzukulu wange Tebeesigwa tayagala muganda we? N'olaba nno bwe yeewaana mbu omukazi mbu omukazi mukambuwalidde n'atya. Omukazi mukambuwalidde n'atya. Bakuwaane okwegumya. Ddungu ayizze mwana ggwe, eggege ly'ofunye eriweddeko amazzi, gira gwe n'olitwala eka n'oliwuutamu ssupu. Ndaba nno. Ye jjajja Tteefe. Sikufa yasula alowooza ku bigambo bya nnyina era enkeera yakeera wa mukyala Lungudde mu kutu atere amuyambe okumuperereza Nakiboneka. Omukyala ono erinnya lye ettuufu ye yali Bukirwa, naye olw'olugambo olusukkiridde lwe yazunzanga ab'oku kyalo kye baava bamuyita Lugambo Lungudde mu kutu ndusaasaanye oba ne balisalako nti Lungudde. Ewa Lungudde tewaali wala era omukyala oyo teyalinda na Sikufa kumalayo byali bimututte nga yabaguse dda agenda alwokye Nakiboneka. Mu butuufu ebigambo ebimu Sikufa yabimuwereekereza na buwereekereza. Ng'atuuse ewa Nakiboneka, omukyala ono Bukirwa katono ebigambo bimulakire anti nga abifukumulira kumukumu. Yali talunga mboozi munnyo bitooke bye bigwa anti nga ssaamu samuli n'akatungulu okugiwoomesa. Yategeeza Nakiboneka nti eri gye yali avudde yali alese nga si kufa bamuwujja buwujja. Omukwano gwali gumuzirisizza era ng'abulako katono okuggwerera. Mbu baali bagezezzaako abasawo bonna nga balemeddwa, olwo mbu nga Nakiboneka ye musawo yekka eyali ayinza okusawula Sikufa. Mbu eddagala lyokka lye baali batannakozesaako kwe kukkiriza kwa Nakiboneka nti singa akkiriza okuganza Sikufa yandiwonyezza ettaka okutemwa embale nga nti nga basima entaana, kubanga Sikufa yali ali ku mugo gw'entaana nga nnombu omukwano gumutta. Abantu nga balina akajanja. Lungudde mu kutu okugamba Nakiboneka ebigambo ebingi bityo okwali kumala bya mu bulago, kubanga ye Sikufa yali yamufa dda ng'enjogera y'ennaku zino bw'eri, era nga okuva ku luli lwe yayogerako naye yali taddangayo kukomba ku mpeke ya tulo. Nakiboneka yasooka ne yeegaanyagaanya ng'empisa bwe y'abakyala bw'eri, n'oluvannyuma n'agamba Lungudde nti kale kammale gakkiriza, kyokka tomugamba nti nno mmaze gamuyamba kubanga alina ensonyi nnyingi oyo omwami. Munnange okuva olwo Lungudde n'afuukira ddala ntumwa wakati wa Sikufa ne Nakiboneka. Sikufa bwe yabanga ayagala okulaba ku Naaki nga Lungudde mu kutu yabitegeka. Kaakati ono Sikufa ayi naye atuleke. Omukyala yamwegambira kati okusituka okugenda okugamba omukyala ate ayite saagala bantu batuma. Oba onjagala jangu oŋŋambe, ate omale okuyita ewa gundi era bonna bamanye nti gundi akwana gundi. Mbu mu ngeri eno yamulyangako n'ebintu n'akatagga mbu anti oluusi yalimbalimbanga Sikufa nti Naaki yamutumye kino oba kiri n'abigezza, ate nga Sikufa tayinza kubuuza Naaki ng'atya okumunyiiza. Obulamu bwa Sikufa bwakyukira ddala era n'addamu okunywa ne kutwenge, naye nga tanywa kugangayira. Sikufa ng'atandise okwetegekera okuddamu okwefunira omubeezi, yasaba nnyina Tteefe amuwe akafo w'asobola okwegeka akayumba mwana awasiza mugole we Nakiboneka. Muzeeyi Teefe naye teyali mubi n'amwoleka akafo si kufa mu bwangu we yazimba akayumba ke mwe yatandika okusula n'aviira nnyina ne mutabani we. Teefe yasanyuka nnyo okulaba nga mutabani we afunye ku ssanyu. Lumu yamugamba nti owange ggwe omulenzi atambula sserebu nga yakwana ogw'okumpi, lwaki oyo akusuza ng'okukunadde tomusembereza ddala wano n'afuukira ddala mukazi wo? Sikufa ebigambo eby'omukadde ebyo yabiwulira, so nga ate era byali byamuyingira dda mu bwongo. Era bwe yamala okubigaayagaayaamu ne munne Naaki ng'asiba mu byanguwa Naaki ng'enju yagiggala ng'adda wa Sikufa kutokosa ttooke. Eyandibadde ng'embaga baafumbawo omuwumbo gw'emmere ne battayo n'akabuzi. Ab'omulirwano abatonotono baayitibwa era be baaliwo ng'abajulizi. Engeri Nakiboneka gy'ataalina nnyanonooza, Sikufa teyabonaabona na kutwala mutwalo na bigenderako. Tebeesigwa yasanyuka nnyo okufuna nnyina omulala, naye yasanyuka nga yeekengera nnyina ono, anti baali bamunyumiza dda ku ngeri abakazi gye baacuŋŋamu abaana ba bajja baabwe. Ye Teefe yali asambira mabega nga jjanzi, nga yeesunga ekintu kimu, kwe kufa nga alabye ku muzzukulu omulala. Wabula ebyembi bambi nga Naaki yaakafumba omwa Sikufa emyezi ng'ena. Olunaku lumu akawungeezi omukadde ono Teefe yali afuluma bambi n'aseerera n'agwa n'awugoka bbonwe. Omukadde embalangu bw'ekutuka teyunga ne Teefe bambi bwe yali amaanyi ge geeyongera okukeewa, anti okamanyi akagenderere kakoze omukadde. Wayitawo ntono Teefe bambi n'ayita muliraanwa we Bisirikirwa n'amugamba nti muliraanwa, bwe mba nga nfudde muzzukulu wange Tebeesigwa y'atwalanga ebyange, ate singa mukamwana wange azaala omuzzukulu mumubbulangamu erinnya lyange era ne Tebeesigwa n'amuwa ne ku bintu. Bazzukulu bange be bannannyini kibanja kyange kino era tebakitundanga kubanga ettaka wano mu Buganda bwe bugagga. Bw'otunda ettaka oba weeyokeredde omukira kubulwa ky'otuuza. Munnange waayita mbale bambi entamu y'omukadde Teefe ne bavuunika. Mukazi wattu yagenda kimpoowooze anti yafiira mu buliri. Nga kitalo ekya Teefe. Ng'okuzika kuwedde, olumbe lwayabizibwawo era mu lumbe olwo mulirwana yayanjulira abataka ekiraamo kya Teefe. Munnange nno okuva olwo amaka agaali aga Teefe ne gafuukira ddala ga Sikufa. Wabula ng'ekiraamo ky'omufu bwe kissibwamu ekitiibwa mu Buganda, ekibanja n'ebintu byonna byali bya Tebeesigwa. Okubeera n'omukadde Teefe kwali kwa mikisa myereere eri Sikufa ne mutabani we. Ekyewuunyisa n'endwadde y'ebigenge teyabakwata. Ndowooza omukadde yali yalwala ekyo ekika ekyali tekikwata.